Omazamba nga webuze bibuzo na yunga tulila kundi wamu kakati funda chitabo cho wamune kalamu hotele mchibina nga wakubi kulidobu zibabwe chibuze chibadu chikutawanya mbunako mo program Buuza Omusumba mwasibyo mtea basibo nibanyabo baza katonda baku mienga mchali balamu atena fena tukuma nga tuchali balamu mdachika zino tuba tuba niliza nyo ate mo program inganzi program ya Buuza Omusumba olunga tuba kulisa yate mo divine melodies yetuvamba no msaja ya julo moyo manzi wa program sili mlala yenze Owesimwe beautiful fortunate na hawe ate ni class teacher afi Pastor Victoria Kirabo KINTU kota de wamo no moyo mtukuvu na ye wali wano ate chewunyisa nti na woli na ye wali na woli omoyo mtukuvu wali okuba nga fena atusobozesa wano ya tusobozesa okubanga tuiga ate nga tukuweleza ate na wole ya kusobozesa okubanga oyige kitegeza nti ye musomesa asinga oba ali waguru wa fena kasera kano muzikiriza ate twanirize class cha wafe atubuzeko tusobola okubanga tweyongera maso na kasera kalunji akokuba nga tuiga class teacher tusanyisa okulaba kali nyabo Yesu yebazibe Omusumba Amen nyabo wasibyota nsibye bulungi mm era nebaza Katonda kulona polwa lero okubanga tusobodde nate okukoma oku program ya Feya Buuza Omusumba wo ntwalo mukiso kwaniriza buli omu yonna gyoli eyatuseda mu class nkwebaza emirimu gyonna gyosobodde okola olunaku olwa lero abakosefu kosefu Yesu wali emigeja akubwa Yesu jejituwanya chirowozeko chirabe inga chadala chatule kubanga mazima dala emigeja akubwa Yesu jituwanya ate ya tuwa obuyinzo kulinya kumisota enjabezo obusagwa nama yimirira mbuyinzo obu olangirira obulamu umoyo mtu kufagenda kusanyusa abafiridwa umoyo wa mukama kunyiga ebiwundo aba ajuze kifecho kubaye ye kasobola tewali mwana wa muntu asobola kukijuza niyo moyo mtukuva juze kifecho akubuti hile akujuzo kuumula mu kisere kifana na bwechtyo muli nyeri ya mukama afi Yesu njagala okubagaliza mwena program enunji eyesanyo eyokuyiga eyokukyusibwa kama bawenye omukisa amen Oye Omusumba wafe, class teacher wafe, Pastor Victoria Kirabo KINTU, era tusabido mkisa. Katino kwate kitabo cho, kwata Bible yo, kwata pen yo, tugenda ate mkasera kalunji enyo, ako kuyiga. Katugende butelevu ate mchibuzo chafe, chiso kela dala. Omuyiza gamba nti, Pastor mkama yeva ziwe. Era, good evening. Nae Pastor nze mbuza. Okusaba tusaba, era tusiba. Amazime ebyo sibye ebitutwala mu gulu nadala kinusi ki ekyo ekitwala mu gulu cause pastor nze buli kimu nakyerekereza njagala ngenda mu gulu sijja kulimba naye dala kiki ekyo kyennyini nyini okukola kintwala mu gulu cause nyina okwelesa byonna ate ekintu ala muguru ne sikikola okay ekibuzo Omusumba kijja gyoli ono mize kyagala okumanya kyennyini nyini ekinusu oba ekinusu wakikwati wakiwandiisa ekinusi andiisa ekinusi enewe naye ndowooza kyekyo kinyusi ekitutwala muguru kyekirwa kubanga ambya amazima bwekuba kusiiba kwetusiiba bwekuba kusaba tusaba naye kirabika ebyo sibye bitutwala muguru nga kinyini nyini kyennyini nyini ate naatuga byonna byerekereza naye agala kyennyini nyini ekitutwala muguru kyabasobola okwerekereza nakyo akireke yeah okay yeah Of course ekintu kyayogedde kituufu nnyo okusiiba si kwe kutwala abantu muguru sisobola kusiiba nenegayira mukama nti ntwala muguru Omulala yabuuza
Omuntu osobola okusiga ensigo n'osigira eggulu. Kyo nakyo kyali kibuuzo kirungi. Katukigatte tukiddemu wano. Yeah. Waliwo eyakimbuuza eyo naga Omusumba, omuntu osobola okusiga ensigo. Kwegamba ekisinza okunsanyusa nti ntandise okulaba abantu abayaayaana. Ng'olaba oli agamba nkole ntya okusobola okuyingira eggulu. Amayengo ge twasanga bw'oba totegedde kyakkola gasobola okukuba ne gakusubya ate okuddayo ewaka n'omalira mu kifo ekirala ekikyamu. Kyekifo kya geyeena. Geyeena ya ddala gy'eri eri abantu abatategedde kyakkola. N'ekyo enjagalo bagamba nti kwe kuyaayaana kwa Mukama ffenna tusobole okubeera ku nsi, tukole bye tulina okukola ate tuddeyo ewaka. Y'ensonga lwaki yagamba nti tasanyukira kufa kwa mubi. Kaakati ekyo kireetera ddala ekintu ekisooka. Katonda bw'aba tasanyukira kufa kwa mubi, lwaki tasanyukira kufa kwa mubi? Kitegeeza nti omuntu ng'akyakola ekibi, chances ziba very minimum, ntono nnyo ez'okuyingira eggulu. Actually teziri nayo. Omuntu akola ekibi n'okitambuliramu n'otuuka okufa n'ofiira mu kibi, obuzibu lwe lunaku lw'osa omuka ogusembayo. Olwo olunaku lukulu nnyo nnyo nnyo. Essaawa gy'osirizaako omukka ky'oli kisalawo kinene nnyo wa gy'omalira. Akusikategedde. Kanka kuddiremu. Essaawa gy'ofiirako. Yes. Actually si saawa ndoza, eddakiika eyo gy'ofiira kukuba essaawa nnene nnyo. Mu saawa namba omuntu asobola okukyusa obulamu bwe. N'asalawo n'agamba, Mukama kati nsazeewo neenenyeza byonna nsonyiwa. Erinnya lyange lijje mu kitabo ekiri eky'okufa, likyuse lizze mu kitabo eky'obulamu, era njatula nti Yesu ndokose gwe mulokozi wange. Amiina. Ekyo kitwala eddakiika nga mmeka? Eddakiika nga 2-3 awo. Eddakiika 3 katukiwe 3. Oli ayinza okuba omulwadde nga tasobodde kyogera speedi nga bwe nkyogedde. So katukiwe eddakiika ez'3. Sengeza eddakiika z'3 ezisembayo mu bulamu bw'ensi, osobola ozikozesa bw'otyo gw'oba omaze okuteeba eggulu. Obadde mubbi n'ogenda omenya ennyumba ne bakwata n'odduka ne batandika wuuyo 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 wuuyo, oba okyali awa essasi bagoba omubbi. Wobbye nga waliwo security, serikali mulamba bamuteekako, n'akugamba simama n'ogaana, simama n'ogaana, simama, n'akuba essasi nelikwata awakyamu. Eddakiika ezo ng'otegedde nti wano we bakubye ne bwe njagala ntya, bayiye olubuto lwonna ebyenda ne biyiika n'amawugwe gayiise. Ogenda okutulula bw'oti nga chance ezi ezigaana nti tugazzeeyo tutunge na biki na biki ebyo, n'obulamu ogenda okulaba nga mbutuufu kamunguluza atandise okukwata. Noganzi, Yesu, nsazeewo. Nsonyiwa byonna n'obubbi buno. Ndokose kati erinnya lyange lisangule mangu mu kitabo ky'okufa, liwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu. Oteekayo buteesi, oyingira buyingizi. So ng'ate singa omala emyaka gyonna kati ffenna abaaluku katuli ku buzibu ate. Kati twandi tubala gye tumaze. Kati maze 10, kati maze 2-5, nze ndi mwasatu. Ffe twalokoka ne bagundi abo temwabasangawo abo. Ffe twalokoka n'abo mwetemubamanyi, twayimbanga ffe ennyimba n'otambula olugendo olwo lwonna. Kaakati essaawa esembayo n'ofuna ekizibu n'otabanguka
Nuga abanango obulokole. Nze n'obulokole bannange. Katonda alinga ataliyo. Omuntu n'obona abonanga atalina. Katonda alinga atalaba. Bannange kugamba ye byempita mutabitegeera. N'oyomba. Ne weemulugunya. Oba okyemulugunya. N'ozikira. Gw'ogenda buterevu mu geyena. Jesus Christ. Otandisa okulaba lwaki tuyina okwekuma buli ddakiika, buli lunaku, buli wiiki, buli mwezi, buli mwaka. Kwegamba obulokolo obeerenga buli kaseera konna weekyekinganoga nti Mukama kiki. Mukama olwaleero buzibye, neesenga tebukya, nze ntya okwebaka mu kitanda. Mukama bukedde, nfuluma okugenda, neesenga mba sisobodde kkomawo. Okimanyi nti abantu bangi afuluma ku makyanga mulamu. Nga talina yadde ssenyiga. Ne buziba n'atakomawo. Okimanyi ekyo? Yeah. Oli n'afuluma ne woofiisi ng'adda waka. Amaze okukola. Ne waka n'akubisimu naga nti, "The day has been so tedious, but I'm coming back. I'm leaving office now." Nibatandika okuteekateeka chai, ne bamuteeka ku dining table, juice ne bamuteeka mu fridge, buli kintu kyonna. Yeah. Oba chat setting awo ne esimu nejja ne ganti, "Ene simu ogimanyi. Nfunira ku muntu akulira. Gwe mukyala omuyita otya? Nfunira ku muntu akulira anyawo." Ne bamuganti, "Musala amagezi. Esimu eno obuzibubuze." Obulamu bw'ensi bwetutyo bwetutambula. Ontegedde? Nkutegeera. Kati kyevola bakikulu nnyo okubuyingiza mu insurance ey'obulokozi. Omanyi nze ntera okugamba abantu. Ebintu bino zine emmotoka zituvuga ezo. Ziri mu insurance. Yes. Ninga bati. Byuma. Naye otunuulira ekyuma kiri n'ogamba nti nno. I need to be insured because of this machine. Buli mwaka tusasula emisolo egy'ebyuma ebyo byolaba. Buli mwaka. I'm telling you, abantu bayina ebizimbe. Mpulira the third party. Ezo. Second party oba nayo eri simanyi. Ojja kumbuuza nga tumaze program. Bibuuze nze. Ojja kubimbuuza. Musolo. Yeah. Buli mwaka. Sirwaki neye kugamba owulira, anything can happen. Tuina insurances ezimu baziita comprehensive. Waliwo gye bayita comprehensive. Yo ekola ku byenjawulo obwe kuba omuliro obweba accident bwe kiba ki. In case of anything, bakusasula. Kugamba oleme kola loosi. Yeah. Ontegedde. Kaakati weewuunye ekyuma tukiteeka mu insurance. Obe byuma. Actually, they call them machines. Some are not cars, but machines. Naafuba okulaba, because it's a machine, nateka ko guard, nateka mu insurance, nakola kyonna to protect. Ebizimbe, ebiwanvu ebyo byolaba. Abantu babiteka mu insurance. Nga batunuulira quality eri munda. Waliwo offices nga zijjudde ebintu bingi nnyo, mulimu safe, mulimu ebintu ebyo. N'abantu bokka, waliwo offices ng'abantu abazitulamu, they are so much valuable. Ontegedde? Yeah. Big officials. Kati ng'ekizimbe kyalimu, bateeko kinsuwaringa. Kibeere kugamba bingi. Neweewuunye, ekizimbe kibeera kimpozi. Musenyo nachi? Era ugenda kusanga musenyo. Byuma. Amatafali gakolebwa mu ttaka. Era n'ebyuma. Byuma, maglasi. Buvera vera bwebutyo. Okitegedde? Yeah. Kati weewuunye ebyo tubiteeka mu insurance. N'ekyobulamu obw'emirembe n'emirembe. Ne tutabuteeka mu insurance. Kati insurance y'obulamu bano abayaayaana bano, first of all, omuntu abuuzizza ekibuuzo kino, kansuubire nti wakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo. Olaba era
agambye ebisinga byerekereza. Tuyina abatanna yatula ninga ateba agale gulu. Inga jebali. Mbalabye ko. Abatakimanye. Nga yaya no mutima gwagala genda mugulu. Teyengo abumugambo okwatula Yesu. Takiriza. Banji. Kati insurance y'obulokozi. Entrance. Obanji ite registration obachi kwatula Kristo. Okay. Okubanga ye mulokozi iwo. Njogera ku Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Omanyiba Yesu tuina banji. Nakugamba waliwo weru weru. Waliwe ya owe Nairobi. Oyono owe Nairobi alinya ninyonyi. Weru weru ogenarabako. No weru weru jari. Sigamba ku abo ba Yesu abo. Njogera ku Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Kakati abuzize mwana nechibuzo nkoze ntya ensi eno bwe tuba tunajiwangula okutuuka ku kaguwa kawangula ekintu kye tulina okusookera ddala okukola ekiri so basic kwe kufula omwoyo mutukuvu mukwano gwo kubanga olugendo lw'ensi lwonna yalutegeera n'engeri gye tugenda okutambula okutuuka wali ku entrance yategeerawo. Yamanyiwa woyina okuwetera, yamanyiwa woyina okuyimirira, yamanyiwa woyina okwanguwa, yamanyiwa woyina kwegamba omwoyo omutukuvu ye master planner w'olugendo lw'obulokozi. Era yatuweebwa asobole okutuyamba. Kubanga ogumu ku mulimu gw'omwoyo omutukuvu omukulu ennyo bwe yajja ku nsi. The Spirit of the Lord came to perfect the church. The Holy Spirit came to perfect the church. Okutuzaayo mu kifaananyi eky'obwa Katonda kiri kye baatusookezaamu lubereberi esuula esooka abiri mukaaga. Katonda n'ayogera tukola omuntu mu ngeri yaffe era mu kifaananyi kyaffe. Ekifaananyi kyaffe ntera okugamba mulimu elementi y'okutuukirira okufaanana Katonda waffe. Omuntu atondebwa afaananira ddala Katonda n'aweebwa omwoyo wa Katonda yennyini asobole okutuula mu ye amuwa embala ey'obwa Katonda emusobozesa okubeera ku nsi akola emirimu gye nayogeddeko bw'amala okukola emirimu gya Katonda ey'embala esobole okumuyisa wali ku entrance ku gate eyingira eggulu. Omanyi Omusumba Aida yali atunyumiza olunaku lumu n'agamba nti atera okwogera atera okufuna okwolesebwa okwo ng'agenze mu ggulu si mulundi gumusebiri. Naye kati ogumu ku mulundi yagamba nti baalina Yesu ne batambula ne batuuka ekifo nga kiringa bolaba olubalama lw'ennyanja. Naye nga ku lubalama awo we wali obunnya yalabanga obunnya nga buno obw'obuwuka bwe tewali atabumanyika mbunyonyole obuwuka twakulanga wabaawo akannya obuwuka nga bufubutukayo bungi ne bujja kati ku lubalama wali ng'obunnya obwo wali bungi naye nga buyingizaawo abantu abafudde eno ku nsi nga baggukira wali mu bunnya kati nga muli bafubutuka okuvaayo ontegedde kati nga buli kannya waliwo akaleeta aba accident, waliwo akaleeta bano banfudde enzaala, waliwo akaleeta bano banfudde COVID, waliwo abaleeta akaleeta bano baneewadde butwa, waliwo akaleeta okusinziira ku muntu nga bwafudde. Yes. Kati nga waliwo specific bunya, kaleeta bano bali bwe bati, bano bali bwe bati, kati nga baggukira wali ku lubalama lw'ennyanja, wabula olugguka, oggukira ku kawuzi. Nga ekifo kino eky'olubalama lw'ennyanja waliwo akawuzi akakonekitinga mu nsi endala eri. Akawuzi ako kalinga akaguwa nakugamba nange olunaku lumu nakatambulirakoko. Seera ebyo nali mulwadde nnyo n'endoota ekirooto nga ndi ku kawuzi ako ntambula mu kirooto ne nzijjukira nti kano ke kawuzi Musumba Aida ke yayogerako. Ontegete. Kakati kasooke nkunyonyola ekya Musumba Aida nkikonekitinge n'ekye nnalaba. Agamba nti ku kawuzi ako eri wansi wa kawuzi waliyo oluwonko olutakoma
entobo yalwo terabika. Neye wanonga abantu bwe bajja ku kawuzi kano bwavaayo bwati agukira kawuzi naatandika okutambula automatically biri tebiri kombo ate ngana ate bichi amanyi geri gakola bukozi chega inokola kati nga bw'otuuka kawuzi ako okusinzira kuki omwoyo gwe kyeguli nga kyekisalawo oba oyiikayo wansi oba akawuzi osobola okukatambulirako. Yakanti yalaba abantu nga batuuka kawuzi kali naye abamu nga bajjudde ebitime ebivundu ebimu nga byazimba bwe biti ebitime ebimu nga bitiriika n'omusaayi n'amasira kati nga bw'ova eno n'otuuka kawuzi kali omutima gwe bwe gubanga muvundu gujjudde obujja bukaawu mpaka biki ebyo byonna kwegamba nga ozitowera ku kawuzi kali eranga olw'obuzito buno bw'oyina ng'oba tosobola kuyita kawuzi olutuuka ng'oyiikayo buyisi n'agamba yalaba abantu nga beetisse emigugu ku mutwe kuliko omugugu ku mugongo kuliko naye yatugereza naga ndi nga giringa emizindalo nga bw'olaba emizindalo gya chachi eno saidi mukono asi kati nga automatically bw'otuuka wali naye nno mizindalo migugu gyaki abaana tebalina school fees ogwo mugugu omwami yafunye omukyalo ow'okubiri mugugu landi road abanja wetise mugugu nga bw'olaba emigugu gy'ensi ebizibu bye tuyitamu kati nga bw'owetika emigugu egyo n'ofa n'otuuka nagyo wali ngoba toyina bwoyi nga n'egyo gikuzitoya kati bwe watuuka nga wali ng'okola ki ng'oyiikayo naye n'agamba n'alaba nga akabuzi ako omwoyo omutukuvu saidi eri ng'ayimiriddewo kyagaa yalaba omusajja ng'ayimiridde saidi eri ku kawuzi naye muli n'akitegeera nti ye mwoyo omutukuvu n'agamba nga ku kawuzi wali omwoyo omutukuvu ali bize nnyo nga bw'alengera omuntu yennajja ng'omuntu oyo omwoyo omutukuvu oyo ayimirira naye nga waliwo amaanyi agakonekitinga n'omuntu ono mu mwoyo gwe senga oba obadde omutima gwo nga mulungi n'osobola okutambula ku kawuzi n'osomoka era yagamba akawuzi ako nga kalina n'ekkubo eriri direct ng'oggyeko buno obunnya bwe nkugambye waaliwo ekkubo eryali direct actually lyo nga bwe lijja lye lituukira mu kabuzi ako kati eryo ekkubo ye yali hayiwe ey'obulokozi naye yagamba ekyewuunyisa yalaba abantu bangi abajjira mu kkubo ery'obulokozi ate nabo bwe baatuuka wali nga nabo bayiikayo n'agamba abalokole abalina emitima egitayagaliza abalokole abasindika bannaabwe yagamba yatunuulira ekkubo ery'obulokozi nga lirimu abantu bali mu lugendo batambula naye ng'abamu batuuka ne bakoowa kati ate ng'abamu bwe basanga akooye bamusindika busindisa ate n'agwa wansi abamu ate bwe basanga akooye bamulinnyirako ddala ate ne bamumalamu amaanyi kwegamba biringa toyagala biwulira naye kati abantu modula ezo nga bonna bwe batuuka wali nga bayiikayo olw'emitima egyo gye balina ate nga babadde mu kkubo erya direct route kati nkuwadde sayidi zombi waliwo eno abagukira ku lubalama abo si balokole naye ne wabaayo eno abajjira mu direct route afudde mulokole oyo ng'ajjira mu highway direct route ey'obulokozi naye nabo wali nga bayiikayo era ng'alaba bantu batono nnyo abaasobolanga okutambula kawuzi ne basomoka naye nga bambi bw'atuukawo ng'omwoyo omutukuvu aba bize nnyo amaanyi ge ne gakonekitinga ne gasika omuntu ono n'asobola okusomoka n'agguka eri yagamba akaguwa kali n'obwana obuto in fact kankutandi yagamba nabuno obuvuddemu mu mbuto nga bwe katuuka wali kuba omwoyo nakugamba omwoyo teguba muto emibiri gye gibeera emito naye wali ng'okalaba kaana ka bebi
kavudde mu mulubuto ba mama tulina ba mama na afanga azala kati naka na bwe katuuka wali kabera ku lutalo lwako yagamba wali bwotuukawo todda yo kutegera mbona abadde mama wange kali akaguwa buli omoka itako ogu mama akaitako lulwe n'omwana akaitako lulwe na gamba nalaba n'obwana obuto nga buyiikayo obuvudde mu mbuto buno mu mwaka gumu bo mwaka ebiri simanyi P7 nakunyonyola wano juzi abaana twabagamba wano abalimba ba mami abalwa abakuba banabo amayinja abasukali ne yegana abo bonna abakola ebibya bakuba banabo abo bonna batuukanga wali kubuguwa ne bayiikayo ne yeeno gye bayiika mu lunnya nga yegeyena wali omuliro gwaka teguzikira ekiro n'emisana era yagamba nga bw'oyiikayo waba tewakyali ssuubi lyo kuvaayo kubanga obwo obunnya bunnya obutakoma ontegedde maama bulungi kati experience yange gye njagadde okuwa leka ogituwe nga tukomyewo katujira tulowooza ku bunnya obwo banange katufumiitirize ku kigambo ekyo ab'emikwano bwe tukomawo omusumba tuwe experience ye tongera okufumiitiriza ku bintu bino n'okulaba engeri gye tugenda okuba nga tuwonageena ate ne tugendamu oli mu program Buuza Omusumba wo olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu Buuza Omusumba wo Okay. Tukomyewo mu kilasi yaffe akatwegattako webale kubanga otwegasseko webalire ddala tuli mu kibuuzo omuyizi abuuza ekinyusi ekyokubanga tukola ki tugenda mugulu ekitwala mugulu musumba agambye ekisookera ddala kwatula obulokozi n'okukuuma obulokozi n'agamba ekyokubiri kufuuka mukwano gw'omwoyo omutukuvu yanyonyodde ensonga nnene awo gyesaagala kuddamu abadde akyaginyonnyola kubanga tubaddewo experience ya obujulizi bwa Pasa Aida kati abadde atuwa abadde agenda kutuwa experience eyiye ku nsonga eyo musumba tandikira awo kaakati enjagala okukkaatiriza obujulizi bwa musumba Aida obwakawuzi olunaku lumu nali mulwadde nnyonnyonnyo kati mu mbeera eyo ey'obulwadde n'enzija ndoota ekirooto era nga bwe yakyogera nalaba bulabi ng'omuntu bw'onoolaba all of a sudden nga ndi ku kawuzi kali ntambula kati mu kirooto kiri ne nzijjukira akawuzi musumba Aida kayogera ku kuba CD eyo nalina najigula ate ebiseera ebyo yali yakajja mu kyaki wano nga yakatuwa obujulizi obwo kati nga buli nnyo mu nze kaakati mu kirooto ne nzijjukira nti kano ke kaguwa musumba Aida ke yayogerako ne nkitegeera mu kirooto nti ekitegeeza mmaze okufa ontegedde kati ne ntambula ku kaguwa nalina mu bigere era ng'omuntu bw'obeera mu kinga weebasa kati nga ndaba ntambula ndi mu bigere naye nga ndi ku kawuzi nga bw'olaba akawuzi ddala waya kati nga bw'olaba waya eno kati gw'ogiraba kali akawuzi bwe kali naye ekyewunyisa amagulu nga gajjaako otambula ng'era bw'onootambula wansi kati bwe najjukira nti ako ke kawuzi nenjagala okutunulako wansi eri gye yagamba my god ngenda okutunula yonga wawanvu nga gye wakomolaba bulabi nzikiza kati mu kutunula jjukira oli ku kawuzi waggulu mu bbanga bwoti kati mu kutunulayo ne mpulira nga kamunguluze ankutte kamunguluze bwe yankwata ne ntandika okwewunzika bwenti munze ne nkitegeera nti musumba Aida yagaa nti bw'omala n'ogwayo oba tokyasobola kati munze ne ntegeera nti bannange njiiseeyo naye wakati nga nkyalowooza ekigambo ekyo ne mpulira amaanyi nga gakonekitinga mu bulamu bwange muli okiwulira kati amaanyi gali bwe gajja nga gava eri eri omwoyo omutukuvu gwe yayogerako bwe gajja ne ganyingira ne gankwata ne gantereeza kawuzi n'enziramu n'ennyimirira bulungi n'entambula kati mba naatera okusomoka eri
ninzire nguru saha somo kebyeri sabira batona nga wasubwebyeri wandi tunyumiza nabyo ereno programu senga kati yeri mu muntu mulala eh ebyo byadanyo byenkunyumiza singa wasomo kawandi sigali deyo dal bo somo keri eno bato chadda katona naka akawuzi kenyini okusobola okudda katonda ya rulinga bulurinze era nze chevola bolwalero siti ya mizimu kuba olunaku olwo nategeera nti obulamu bwange buli mikono gya Mukama ekyawandikibwa ekiga nti nafa nze woluberye era owenkomerero nze ayina ebisumuluzo by'okufa n'amagumbi olwo lwekyajja mubulamu bwange ne nkirabanga ki ne ntegeera nti Katonda bw'aba tasazeewo ne bw'ofa n'odda ne ku kawuzi ako okomawo kuba kali akawuzi okatuukako eno oba omaze okufa era kyevola ba buli lwenzijjukira olunaku olwo ndabira ddala ng'obulamu bwange ndi ku bonasi ya bulamu ndi ku nnyongeza ya bulamu kyekyo kye nagamba wano ne gwanze ekyova olaba ne bwe ndwala nzija n'empeereza Mukama. Yeah. Untegete? Yes. Kwa kati neme kuweleza Mukama nsigaze nsonga kyembeza omulamu sitani yali yantwalad. Kama nagane Daviki dayo uroza yanko mia onkoleji. Ero muweleza. Ndiye buli mmere mpanika amaguru. Wanji? Omuweleza. Nzikute ni ndo mkutogo kendere nyongere kenda. Ndo mwole. So, nkugambye omwoyo mutukuvu kansubire nti awo ina kyofunyewo. Yes. Omwoyo mutukuvu yajja okutuukirize kanisa to perfect the church. Perfection yerimu ebintu bingi nnyo ng'oggyeko okutambula obutambuzi nga Katonda bw'ayagala. Omuntu ali perfected aba atambula nga Katonda bw'ayagala, agondera Katonda, aba n'ebikolwa ebirungi. Perfection involves a lot. Kati ebyo byonna omwoyo mutukuvu bw'ofuuka mukwano gwe agenda akuwa bu password naga wano tukolebwe tuti. Wano tukolebwe tuti. Kati mubutamanya yaba akola omulimu ogugenda okuyingiza mu ggulu. Yeah. Era kankulage story wano enyuma eri Matayo 19 owulire bulaza ono oba yali asabira Mutundwe wano oba yali memba wa B.M.W.Class kati mwetegereze tulabe Matayo 19 olunyiri olw'16 wetugenda okutandikira Matthew chapter 19 verse 16. Otuseo? Ntuseo. Omwana mulenzi ono abuuza ekibuuzo kino. Laba, omuntu najja gyali ng'agamba nti Mukama wange, ndikola kigambo ky'ekirungi mbeere n'obulamu obutagwawo. Olaba okuyaayaana okwali mu mutima gwe. Yeah. Ng'era bwe tuli ffenna, ng'omwana abuuzizza ekibuuzo kino, kugambye oli yambuuza Musumba, nsobola okusiga n'ensigira eggulu. Ningamu kama ensigo yange eno, which is a very brilliant idea. Yeah. Ero moyo mtu kuvunga bwe yakikubikulira kwate ensigo. Gwe yakiwulira kino si kigamba mwenna. Kino si kigambye mwenna. Era togandi Musumba Viki yagambye tutusigire obulokozi. Tusigo genda mugolo. Oliye ateeka okubanga omwoyo mutufu kuvi yakivuga mu ye. And somehow you never know eyo ye password ye. Yeah. Ng'ebirala byonna bikoze kati nga bamugamba ekibulako kwata n'ensigo. So kino tekiri general nkisindise eri oyo eyabuuza ekibuuzo ekyo most likely ayinza okuba naye awulira kati. Yes. So laba omuntu najja gy'ali n'agamba nti Mukama wange, ndikola kigambo ky'ekirungi mbeere n'obulamu obutagwawo. N'amugamba nti kiki ekikumbuuzisa eky'ekigambo ekirungi? Omulungi ali omu, naye bw'oyagala okuyingira mu bulamu wuliranga amateeka. Point number one, ogategedde? Kuwulira ki? Amateeka. N'amugamba nti galiwa, galuwa ago g'oyogerako. Yesu n'agamba nti totanga, toyendanga, tobanga, towayirizanga, osanga mwe kitiibwa kitaawo ne nnyoko, era yagalanga muliraanwawo nga bwe weeyagala weka. Omulenzi n'amugamba nti ebyo byonna nabikwata, ekimpeebuuseeko kiki nate? Yesu n'amugamba nti bw'oyagala okubeeyatuukirira
kwe gambo mufubuko ona nyonyola Yesu. Namga anti Yesu amateka goyo geda ko. Gonanga kola. Namga akali amateka webalega kola. Mm. But you are not yet perfected in the Lord. Tona tu ukirida. Kakati bo ya munyo naga anti kati na mudamu naga. Kati buobu ya gala kubeya tu ukirida. Gendo tunde bibio. Ogabira abavu. Oliba nobu gaga muguru. Olioko je ongo bedele. Oluwa bili mwebili. Omulenzi bwe yawulira ekigambo na agenda angana kuwadde kubanga yali ayinobu gaga bunji. Yesu na agamba abayigirizwa be nti. Mazima amba gamba. Nti kizibu omuntu omugaga okuyingira mu bwakabaka obw'omuguru. Oloza mukama ategeza bugagga kiwano mukyala fortunate. Omwana mulenzi ono omutima gwe gwali mwavu. Yeah. Ne wankubadde nga physically yali ayina ebintu. Yes. Ekireeta obwavu mutima gw'omwana ono ki nga ebintu by'obwa Katonda. Wanji? Nga tebimukolera. Amateka chevola ba mukama yamulemerako namuga agenda mateka namubuza Yesu ateka ti mateka akigoyogerako namuga totanga tobanga towayirizanga bakadde bogendo basemu ekitibwa yagenda ogatunula tunulamu nga bazadde abawereza sukari yagenda okutunula tunulamu ngobubbi bwe bamugamba yeta chabba yeah. Yagenda okutunula tunulamu namuga neeto natukirira. Ebi mune biyo kolo bikola kunguru mutima gusi gwego bikola. Na mugamba gendo otunde byoyina ogabira abavu. Omutima nga guli kubugagga bwayina. Mutima gwe gwali ku bintu. Okay. Te gwali ku Katonda. Sengo mutima gwe gwali ku Katonda. Yandi badde awulira instruction Yesu jamuwadde n'agenda agikola. Omanyuwa notutabula wonyo. Abamu netulowoza anti chitegeza. Omuloko letote kwa kubana sente. No. Katonda ya galida dalotu omukisano kugagawala. Na ye sente za kuwado mutima guguliwa. Senga akera na ganti viki. Mpayo omutwalo. Oguta. Nga ye ya gukuwade. Okay. Omanyumu sa jionze muiza bintu ebyo. Ogenda mukama, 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 mpa, mukama. Na leta na nuga haleluya, haleluya. Obocha wanisomu kono naganti. Viki, soko mpeko. Huh. Naganti ne mukama. Saku wade programu jenina. Gwete wate gedenti mukama. Gwetola ba programu zenina. Naganti ne dampako, soko lete. Katia wonga oino kusala woku zikiza programu zoga inti mukama agambi. Thus says the Lord. Thus says the Lord. Katonda wa. Omutima katondere mirundi ejisinga jojola banga atuganti soko lete. Emoto kawakajijia mubondi na ganti jimpeko. No ganti no no mukama. Ine moto kanjisibit. Naga jimpe. Ah. Onteget. Onteget. Enyumba wakajijia kumukono wotu. Osize bulikalanjo genze kuno nonyeleza. Obuli danga buonotu langa wotu. Na ganti soko jimpeko. Waliwo yatuwa wanobujulizi yali asimbi ebimuli byenga bigonji anonyeza buli kamuli akalonja akanyumira mu compound ya tese mbuli nsonda yonna eguru nerija neriga mpako ku compound yeyo niye chibuzo sengate yajiwayo echo katuchidemu nga tukomye omusumba bulango bwa bakama baffe buyingiddewo. Obudde nabwo nga budusa. Naye era kikulu tutegeere engeri gye tusobola ogenda mugulu musumba. It is very important. Okay. Kale katukomewo ab'emikwano. Omaze bbanga nga weebuuza ebibuuzo naye nga tulina kuddibwamu. Kakati funa ekitabo kyo wamu n'ekkalaamu otere mu kibiina nga bakubikkulira obuziba bw'ekibuuzo ekyo ekibadde kikutawaanya. Buli mu program Buuza Omusumba. Uri mu program Buuza Omusumba wo. Uri n'ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo kuddamu. Buuza Omusumba wo.